Yeah.
Olusozi olw'essaawa eno ey'omwenda terulunnyika naye nkugamba nti zuukuka mwannyinaze, zuukuka mukwano gwange, zuukuka weewalirize tululinnye lwa ssaawa eno emu yokkayokka bw'eti. Tusabe, tusabe, tusabe mu ssaawa yaffe eno ey'omwenda, essaawa yaffe ey'amukutulanjegere. Zuukuka, zuukuka ove tusabe, zuukuka ove tumukoowoole mukwano gwange mwannyinaze. Musajja kwe awulira, vaayo mu buliri, golokosa omukyala ate omukyala ogolokosa omwami, mugolokose abaana, mugolokose ku mikwano gyammwe, ng'enganda zammwe. Tulinnye olusozi olw'essaawa eno ey'omwenda, tumukoowoole, tumusabe ajja kutuwanirira, tutuuke emitala w'eri. Mugolokoke tusabe, mugolokoke tumukoowoole. Eno y'essaawa yaffe ey'okusaba, essaawa yaffe ey'omwenda, essaawa yaffe ey'amukutulanjegere. Muzuukuke, muzuukuke, muzuukuke tumukoowoole mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Muzuukuke, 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 muzuukuke tusabe, muveeyo tumukoowoole mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mwannyinaze golokoka, golokoka ove tusabe. Wandyewaliriza n'ovaayo ne tusaba mu ssaawa eno emu yokka bw'eti, essaawa yaffe eno ey'omwenda, essaawa yaffe eno ey'amukutulanjegere. N'olwekyo mwannyinaze mukwano gwange, wandigumye ne weewaliriza n'ovaayo ne tusaba ne tumukoowoola Mukama ate atuwanirire, tusobole okulinnyalinnya agenda tuwa obuwanguzi. Mukwano gwange abokka abamaliridde be bagenda okutuuka emitala w'eri. Zuukuka obeere omu ku abo abaguma ne basaba, abaguma ne tusaba, abaguma ne twewaayo ne tumukoowoola. Zuukuka mwannyinaze, zuukuka mukwano gwange, yonna gy'osinze okubeera ng'owulira eddoboozi lino. Zuukuka, zuukuka, zuukuka oveeyo, oveeyo tusabe. Bw'ozuukuka okwate Bayibuli yo, gwe yatandisedde okusaba, genda bugenzi mu maaso. Mwannyinaze mukwano gwange, yonna gy'osinze okubeera ng'owulira eddoboozi lino, gwe yatandisedde okulinnyalinnya, eyatandisedde okusaba, genda bugenzi mu maaso, toddirira. Katonda waffe ali wamu naawe, agenda kukuwangusa, agenda kutuusa emitala w'eri mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Zuukuka buzuukusi weeweeyo, zuukuka buzuukusi ove tusabe mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Bw'obanga ovuddeyo, gwe yaakazuukuka, bw'obanga ozuukuse, bw'obanga ogolokose, naawe yatandisedde okusaba, tweyongereyo bweyongezi mu maaso. Kwata Bayibuli yo, kwata Bayibuli yo, tugabaneyo wano ekyawandiikibwa ate tweyongereyo mu maaso mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ŋŋenda kubanga ngabana naawe ekyawandiikibwa nga tukijja wano mu kitabo ky'Abaleevi. Ekyawandiikibwa tukijje mu kitabo ky'Abaleevi, essuula eno ey'amakumi abiri. I'm going to share with you a scripture from the book of Levites, chapter 20 from verse 22. Levites chapter 20 from verse 22. Ekitabo eky'Abaleevi wenzigi ekyawandiikibwa kyaffe kyetugenda okugaba n'enkyene ey'olwaleero. Katonda waffe nzikiriza ng'agenda kwogera naffe okuyita mu kigambo kye okuviira ddala wano mu kitabo ky'Abaleevi
esule ya makumi abiri okuvano kulunyiriri olwabiri mwebiri abalevi esule ya abiri okuva kulunyiriri olwabiri mwebiri mwanyinaze mukwano gwange awo wenyini wobobikula tugabane kyawandikibwa kino ate tweyongereyo buziba mu maaso ga Katonda ffe tumukowole enkyene ey'olwaleero agenda tukola bulungi agenda tuwa ekiwummulo ffe ababadde tetulina wakutuula ababadde tetulina wakulaga Katonda ffe alina watutwala obuwanguzi buli wamu n'abo abagumye ne bagamba nti aaa katuveeyo tulinyalinya olusozi Katonda ffe olusozi olwo lw'olinyalinya bw'ona olutuuka ku ntikko agenda dukwasa mu ngalo zo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu mwanyinaze golokoka mukwano gwange golokoka musajja gwe golokoka oveeyo tumukowoole Mukama ali wamu naffe ate agenda kutuwanguza mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu bikula Bibulio mu kitabo kino eky'Abaleevi essuula ey'abiri okuva ku lunyiriri olw'abiri mu ebbiri wagamba watya wagamba bwe wati kye munaavanga mwekuuma amateeka gange gonna n'emisango gyange gyonna ne mubikolanga ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo eremenga okubasesemera ddala so temuutambulirenga mu mpisa z'eggwanga lye ngoba mu maaso gammwe kubanga baakolanga ebyo byonna era kye nvudde mbakyawa naye nabagamba mmwe nti mulisikira ensi yaabwe nange ndigibawa okugirya ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki nze Mukama Katonda wammwe eyabaawula mu mawanga mwanyinaze ekyo kye kyawandiikibwa kyaffe kye njagadde tugabane enkyene ey'olwaleero tukijja wano mu kitabo ky'Abaleevi essuula ya 20 okuva ku lunyiriri olw'abiri mu ebbiri okutuukira ddala ku lunyiriri olw'abiri mu ennya Levites chapter 20 from verse 22 to verse 24 ekyawandiikibwa kyaffe kigambye nti kye munaavanga mwekuuma amateeka gange gonna n'emisango gyange gyonna mwanyinaze mukwano gwange gwagumye okulinnyalinnya olusozi n'osalawo okuvaayo tusabe musaayi yaffe n'ey'omwenda Katonda ffe agenda kukuwanguza naye kimu kyokka ayagala tutambulire ng'amateeka ge bwe gagamba ng'ekigambo kye bwe kigamba Katonda ffe ayogera naffe okuyita mu kigambo kye ekigambo kya Katonda bwe tukigabana bwe tukisoma ne tukigabana ne tukirya amateeka ago ge tusoma agakirimu Katonda ffe bw'ayagala tutambule bwe tutyo tutambulire mu butuukirivu tuve mu kwonoona tuve mu bwenzi tuve mu bubbi tuve mu kuloga tuve mu lugambo tuve mu kulyolyoma ebyo byonna Katonda ffe tabyagala ayagala tutambule ng'amateeka ge bwe gali ng'emisango gye bwe giri n'olwekyo mwanyinaze golokoka ove tusabe golokoka ove tumukowole eguma oveeyo tumusabe golokoka golokoka oveeyo mwanyinaze mukwano gwange yonna gy'oli eyo yonna gy'osinze okubeera ng'owulira eddoboozi ino bayibuli etugambye nti kye munaavanga mwekuuma amateeka gange gonna n'emisango gyange gyonna ne mubikolanga mwanyinaze golokoka oveeyo golokoka oveeyo golokoka ove tusabe golokoka oveeyo nga tugabana ekigambo kya Katonda nga Katonda ffe ayogera naffe okuyita mu kigambo kyenkyene ey'olwaleero nkugamba nti vaayo vaayo Katonda ffe agenda kwogera naawe vaayo Katonda ffe naawe oyogere naye Katonda ffe ayogera naffe okuyita mu kigambo kye ate ffe twogera naye okuyita mu ssaala okuyita mu kusaba kyenva nkusaba mwanyinaze naawe oyogereko ne Katonda ffe enkyene ey'olwaleero mu ssaala yaffe n'ey'omwenda ng'oyatula n'akamwa ko ng'oyogera ne Mukama okuyita mu ssaala ng'omusaba mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu
ogenda kulaba enkyuka kyuka mulambo, ogenda kulaba enkyuka kyuka eza namaddala ez'omugundu mu bulambo, mu makaago, mu baana bo, mu business zo, mu ebyo byokola biki ebibadde byafa, ebyo Katonda waffe tagenda kubiganya nate. Kuddamu kwegulumiza mu maaso go, kulaba mukisa, wabula gwe kennyini gwe gwagenda okusumulula, gwe kennyini gwe gwagenda okutuusa ku ntikko, gw'abadde anyomebwa, gw'abadde asekererwa, mwannyinaze, guma bugumi oveeyo, ekitanda okiveemu, otulo tuwooma nnyo mu ddakiika eno. Mu ssaawa bweti abantu babeera buziba mu tulo, naye ffe katubeere buziba mu ssaala nga twogera ne Katonda waffe, nga ne Katonda waffe ayogera naffe okuyita mu kigambo kye. Atugambye tukyekuume, ekigambo kino tulina okukyekuuma nga tukola nga Katonda waffe bw'ayagala tukole, nga tukirowoolezaamu emisana n'ekiro, nga tutambula nga Katonda waffe bw'ayagala tutambule, era asobolera ddala okutufuula ekyo ffe ku maanyi gaffe tetusobola, tetukiyinza. Naye Bafilipi 4:13 atugamba nti nyinzizza byonna mwoyo Yesu ampa amaanyi. Nga tutambula olugendo luno, nga tulinyalinya olusozi luno, mubaamu ebiwonvu, mubaamu ebisiriko, wabaamu ogweramu amaanyi, naye Katonda ffe bw'otegeera nti yakuwa amaanyi agawalampa, yakuwa amaanyi agalinyalinya, yakuwa amaanyi agasaba, bw'otyo weewaayo naawe n'oguma n'otambula, n'alyoka ateeka obuwanguzi mu ngalo zo, nga naawe bw'otunula emabega olaba ng'olinyerinye. Mwannyinaze, golokoka, golokoka oveeyo, golokoka oveeyo. Katonda ffe waali agenda kuwa ekiwumulo eky'emirembe, akuggye mu nnaku, akuggye mu nnaku, akuggye mu buyinike. Waliwo Katonda ffe waakutwala, naye ensi gy'akutwalamu ekintu ekyo kye weetaaga waliwo akikutte, ekyamagero ky'oyagala okukwatako waliwo akikutte, waliwo akinywezezza. Keeba ensi gy'oyagala okutuulamu eriko bannannyiniyo, naye ggwe kimu kyokka ekigenda okugikuliisa, ekigenda okugikuwanguza, olusozi lw'ogenda okukubako ekibuga kyo, waliwo Katonda ffe baalugobamu. Lwaki? Bo tebasobola kugumako, tebasobola kutambula nga Katonda ffe bw'ayagala, tebasobola kwekuuma mateeka ge newankubadde emisango gye okugikola, okutambula nga Katonda ffe bw'ayagala. N'olwekyo mwannyinaze, mukwano gwange, muganda wange, yonna gy'oli eyo nkuzzaamu amaanyi nti gwe guma, guma onywere, Katonda ffe agenda kukusumulula, agenda kukusumulula. Ekikyo ekyo kye weetaaga ogenda kukikwatako, naye nkuzzaamu amaanyi nti gwe kimu kyokka kwekuuma kigambo kya Katonda, okitambuliremu, okirowoolezeemu emisana n'ekiro, bwe kityo bwe kigenda okukukolera obulungi mu bulamu bwo ne mu ebyo byonna by'okola, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Wulira, Bayibuli etugambye nti kye munaavanga mwekuuma amateeka gange gonna n'emisango gyange gyonna ne mubikolanga. Ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo ereme okubasesemera ddala. Katonda waffe ayina waakutwala, mwannyinaze, ayina waakutwala musajja gw'agolokose, ayina waakutwala mwana gwo ow'obuwala oba ow'obulenzi agolokose. Naye ensi gy'akutwalamu tayagala ekusesemera ddala, ayagala okwate ku kyamagero, ekyamagero ekyo kyakukwasizza mu ngalo zo kibeererewo ddala nga kyaluberera. Mwannyinaze, kwekuuma mateeka ga Katonda, kukola ng'ekigambo kya Katonda bwe kitugamba, kutambula nga Katonda ffe bw'ayagala, ne tuva mu kwonoona n'obyenenya n'obiviirako ddala. Bw'oba osazeewo okugoberera Mukama n'omugobererera ddala n'omukkiririza ddala, bw'otyo ensi gy'akuyingizaamu ekyamagero ky'agenda okukuwa lwe kitagenda kukusesema, mwannyinaze, oba lw'otogenda kukirekaawo, lwe kitagenda kukulekawo. Owulidde mwannyinaze, mukwano gwange, yonna gy'osinzira okubeera ng'owulira eddoboozi lino, njagala ofumiitirize ku kyawandiikibwa kino. Tukijja wano mu kitabo ky'Abaleevi, Katonda ffe ng'ayogera naffe enkyene ey'olwaleero okuyita mu kigambo kye, wano mu Baleevi essula ey'abiri okuva wano ku lunyiriri olw'abiri mu ebbiri, Bayibuli etugambye nti kye munaavanga mwekuuma
amateeka gange gonna n'emisango gyange gyonna ne mubikolanga. Ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo ereme okubasesemera ddala. Mwannyinaze, waliwo abantu abakoze ebintu ate babanga ababimaliriza ne bibayita mu myaganya gy'engalo. Awo ekyamagero kiba kikusesemye, ensi eba ekusesemye. N'olwekyo mukwano gwange, kimu kyokka Katonda affe agenda kuyingiza mu nsi. Ensi gy'akuyingizaamu ebaddeko bannannyiniyo. Puloti gy'oyagala okugula eriko nannyiniyo. Ekibanja gy'oyagala okutuulamu kiriko nannyinikyo. Ekibanja ekyo gy'oyagala okugula kiriko nannyinikyo. Awo w'oyagala okugenda waliwo bannannyiniwo. Naye gwe bw'oba oliko entiisa ya Katonda, egenda kubawaliriza bakuguzeewo bakuviire olyewo. Ekibanja ekyo ng'okiyingidde, puloti eyo ng'ogiyingidde, ekyalo ekyo ng'okiyingidde, ekibuga ekyo ng'okiyingidde, olusozi olwo ng'olulinnye linnye olutuuse ku ntikko, luleme ate okukusesemera ddala. Mwannyinaze, musajja gwagolokose, mukazi gwagolokose, yonna gy'oli eyo kutambula ng'ekigambo kya Katonda nga bwe kitugamba, ne tuva mu kukola ebitali bya butuukirivu mu maaso ge. Ebintu ebisinga abantu tubivaako nga tubyagala olw'okubanga tetwagala nsi kutusesemera ddala. Ebintu oba okyabyagala, naye bw'okkiriza Katonda affe abeere wamu naawe akukozese, ebintu obivaako lwa mpaka n'obyerekereza, n'obyerekereza n'obireka. Awo ensi bwetyo bwetagenda kukusesema ng'otambula nga Katonda affe bw'ayagala. Mwannyinaze, musajja gwagolokose, mukazi gwagolokose, wulira Bayibuli yetugambye nti ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo eremenga okubasesemera ddala. Waliwo Katonda affe w'akutwala mukazi gwe, waliwo omulimu Katonda affe gw'agenda okukola mu bulamu bw'omusajja gwe, ng'akusumuludde ekyamagero ky'akuwa okuyita mu kusaba kuno, nga tusaba kireme okukusesema oba kireme okuyita myaganya gy'engalo. Mwannyinaze, mukwano gwange, w'olagaawo wakwasa obujja, abamu bawaanawaana naye nga baagala ogwe, baagala oddirire olusozi lukulemerera okulutuusa ku ntikko. Naye nkugamba guma, guma mwannyinaze, guma musajja gwe, guma mwana gwe agolokose. Mosaya ffene ey'omwenda, twagala tufune gye eritendekeddwa Katonda affe okuyita mu kusaba kuno eri abasajja n'abakazi abamalirivu abatali batiitiizi ababeerekereza otulo ne bavaayo ne tunoonya Mukama ne tumukaabirira. Ffe baagenda okutwala mu nsi, ffe baagenda okubaako ensi gy'atuyingizaamu okutuula mu nsi eyo empya gy'atutwalamu. Ensi eyo gy'atutwalamu ereme okutusesemera ddala, kubanga lwaki? Katonda affe agenda kubanga ali wamu naffe. Njagala abeere wamu naawe mukazi gwagolokose, abeere wamu naawe musajja gwagolokose, yonna gy'osinzira okubeera ng'owulira eddoboozi lino. Bayibuli etugambye nti ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo eremenga okubasesemera ddala. Kibi nnyo mukwano gwange okubanga atuuka mu buwanguzi ate ekyo ky'obadde ng'atuukako n'okikomyawo mu bbanga. Abantu bangi batandika emirimu babaako bye bagoba, abalala bagoba ku byaŋŋendo, abanga alutuukako bw'ati awo we lukoma, abanga amaliriza ne kifiira awo. Ensi eba ekusesemye, ekyamagero kiba kikusesemye, kiba kikuyisa emyaganya gyangalo. Ekyo ekyoyo ekyo kye twagala okukuba ekyo ekiremesa abantu, n'ekiremesa abantu ekyo ekyoyo ekyo kye twagala okukuba ekiremesa abantu okutuuka mu buwanguzi bwabwe. Oba olinnya linnya bw'oti otuuka ku ntikko ate n'oseerera n'odda emabega, ekyo ekizza abantu emabega ekyo kye twagala okukuba. Ensereme okutusesemera ddala, tutambule nga tuli bawanguzi n'okukirawo mu linnya erya Mukama ffe Yesu Kristo. Katonda ffe w'ali okutuwanguza, w'ali okututwala mu maaso. Mukwano gwange,
mwanyinaze gwe yerekereza otulo novayo tumukowole novayo tumusabe musawe ne yomwenda ulira Bible etugambye nti ensi gyemba yingizamu okutuula omwo elemenga okubasosemera ddala so temutambuliranga mu mpisa zeggwanga lyengoba mu maaso gammwe mwanyinaze ensi gye tugenda okulya ensi Katonda ffe gyatutwalamu ebibuga bye tugenda okulya bibaddemu abantu nkugambye nti ekibanja ekyo kyoyagala okutuulamu Katonda ffe waakutwala okutuula kibaddemu abantu naye Katonda ffe agenda kikuwa olw'okuba entiisa ya Katonda eri ku bulamu bwo bw'abanga akikuwadde ekyamagero Katonda ffe kyagenda okuwa tayagala weeyise empisa zeggwanga eryo lyagoba ku kibanja ekyo lyagoba mu poloti eyo gye weyagaliza ekyo ekyo Katonda ffe kyagenda okuwa tayagala weeyise nga bo abamu babadde basamize era nga bakyasamira naye ensi ebasesemye Katonda ffe abantu bamaze ebbanga ddene nga bali mu lubaale bali mu kusamira abantu bali mu kusinza bifaananyi ensi egenda kubasesema gw'ategedde Katonda mu mulembe guno gw'ategedde Mukama Katonda ffe gwe gw'atwala mu maaso ensi ebaddemu abasinza ebifaananyi ebaddemu abasamira naye Katonda ffe awo wakutwala mukwano gwange gwagolokose okusaba gwagolokose tutambule tugende maaso bwe tutyo tulinyerinye Katonda ffe ali wamu naawe atugambye nti ng'atuwadde ensi eno ng'atuwadde ekibuga kibaddeko bannannyini kyo kibaddeko abataka baakyo abalangira baakyo naye Katonda ffe akituwadde ensi agituwadde ensi agikuwa mwanyinaze agikuwa musajja gwe naye kimu kyokka kyatayagala agambye nti so temutambuliranga mu mpisa zeggwanga lyengoba mu maaso gammwe waliwo eggwanga Katonda ffe lyagoba mu maaso gaffe eryo eggwanga lye libadde linnanyini nsi lye libadde linnanyini bugagga naye ekirikobya mu maaso gaffe kusinza bifaananyi kusamira eryo eggwanga eryo Katonda ffe aligoba mu maaso ge era byonna bye babadde bakoze bijja mu ngalo zo mwanyinaze mukwano gwange nga ye bw'ayogera nti tusooke tunoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe ebirala byonna bigenda tutwongerwako kati atuwe ensi atuwe ekibuga mukwano gwange mwanyinaze yonna gy'oli eyo nkuzzaamu amaanyi nti guma malirira beera omukazi oba omusajja omumalirivu amaliridde atatiitira ojjewo entiisa yonna omalirire tulinyerinye tulinye olusozi tusabe tukowole Mukama ali wamu naffe waliwo eggwanga lyagoba mu maaso gaffe waliwo eggwanga lyagoba mu maaso gaffe eggwanga eryo ng'aligobye mu maaso gaffe tayagala ate tutambulire mu mpisa zaalyo nga lyo bwe libadde lyeyisa tayagala tutambule bwetyo ayagala tumunoonyeze ddala tumutegeere Katonda ow'amazima Katonda omwesigwa atakubirayo omuwonya omukuumi waffe nantameggwa omugabirizi waffe ye mugagga waffe gwe tuyina oyoyoyo ekikolo eky'obutuukirivu ye Katonda waffe gwe tukedde okunoonya musaaya ffe neyomwenda mwanyinaze golokoka bugolokosi oveeyo tumukowole oveeyo tumusabe mu linnya erya Yesu omwana ya Katonda omulamu yonna gy'osinzira okubeera ng'oli eddoboozi lino nkuzzaamu amaanyi mwanyinaze waliwo wetulaga naye wetulaga wagendayo abo abantu abeerekereza wagendayo abantu abo abeerekereza empisa zeggwanga Katonda ffe lyagoba mu maaso gaffe waliwo amawanga Katonda ffe gajjewo jawo n'entiisa oyo gw'olaba ng'abadde akola ebitali bya butuukirivu eryo eggwanga Katonda ffe aligoba mu maaso g'omusajja gwe aligoba mu maaso g'omukazi gwe ekigendo ddigobesa gwe kutegeera Mukama ate otambule ng'ekigambo kye bwe kikugamba otambulire mu butuukirivu oleke empisa zeggwanga eryo lyagoba mu maaso g'omusajja gwe mukazi gwe yonna gy'oli eyo golokoka tumukwabirire golokoka tumusabe atutwale mu maaso
mulinye lya Yesu mwana katonda omulamu. Kulira Bible yetugambye so temutambuliranga mu mpisa zeggwanga lyengoba mu maaso gammwe, kubanga baakolanga ebyo byonna era kyenvudde mbakyawa. Katonda affe akyawa ekibi mwannyinaze, akyawa ekibi musajja gwe, awulira eddoboozi lino ng'oyagala obeeremu abo ensi beetagenda kusesema, naawe kyawa ekibi okiveeko, okiveeko. Emize egyo gy'olabanga naawe si gya butuukirivu, giveeko, giveeko. Ensi bwetyo bwetagenda kusesema, mukwano gwange, ensi bwetyo bwetagenda kusesema, mwannyinaze, muganda wange, maama awulira, taata awulira, jjajja, senga, kojja, bannyinaze, musajja gwagolokose, mukazi gwagolokose. Ensi bwetyo bwetagenda kusesema ng'okyaye ekibi. Obwenzi bukyawe obuleke, obubbi bukyawe obuleke, okulimba kukyawe okuleke, obukaba bukyawe obuleke, okuwemula kukyawe okuleke, omwenge gukyawe obuleke, sigala mukyawe omuleke. Mwannyinaze, muganda wange, obukumpanya bukyawe obuleke, enguzi gikyawe ogireke. Nga toyagala nsi Katonda affe gy'akutwalamu ekuseseme, olina bishi awa bukyayi. Katonda affe akyawa omuntu akola ekibi n'akyesibako. Atugamba mu kigambo kye wali eri mu Yesaya essula ey'enkaaga mu ettaano nti omubi ne bw'ali kaddiwa n'atuusa emyaka kikumi era alikolimirwa. Saagala obeeremu abo abagenda okukolimirwa ne bw'onooba mukadde. Va mu kwonoona, va mu kibi kikyawe, ate bw'okikyawa okireke. Okireke mwannyinaze, okireke mukwano gwange. Va mu lugambo, va mu kwesalaasalamu ennyombe ezo ezitakugasa, zireke, zikyawe. Gw'oyinza okulaba ng'agulumidde ennyo, naye Katonda affe agenda kukusesema. Waliwo baasesema. Oyinza okulaba nga gwa olinga akyaliwo ng'olinga ow'amaanyi, naye Katonda affe waliwo baasesema, waliwo baasesema. Ensi egenda kukusesema, naye nga toyagala ekuseseme. Va mu ebyo byonna, okyawe obulimba, kyawe obulimba. Entale ze ez'okwesalamu ng'abantu oyagala obeesigalize nti babo abantu ba Mukama, abamu baweereza ba Katonda, basajja n'abakazi ba Katonda, bali mu ntalo ezitatuyamba, ezitatutwala mu maaso. Ensi nammwe neetuuse okubasesema yonna gye muli eyo. Nze nkugamba nti vamu ebyo, abamu entalo zammwe nga abaweereza ba Katonda muziyingizaamu n'endiga ze mukulembera. Ensi etuuse okubasesema. Vamu ebyo byonna obikyawe, mukwano gwange, mwannyinaze, awulira eddoboozi lino. Va mu ntalo ezitakutwala mu maaso. Wulira, Bayibuli etugambye nti ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo eremenga okubasesemera ddala. Waliwo eggwanga Katonda lyagoba mu maaso gaffe, waliwo eggwanga Katonda affe lyasesema, waliwo eggwanga Katonda affe lyavaamu lye lirimu abantu abakola ebintu ebifaanana bwe bityo. Naye ggwe ekigenda oddikutuuzaamu, ekigenda okuliisa ensi y'abali, ebibanja by'abali, ploti z'abali, obugagga bw'abali okubutwala, kukyawa kibi, kukyawa kibi, okiveeko, okyenenye, okiviireko ddala. Oba ofaanana otya, oba owenkana otya, oba oli muwanvu, oba oli mumpi, oba oli wa ggwanga ki, gwe ggwanga lyonna lyovaamu, kasita okyawa ebyo. Katonda affe alina ensi gy'akutwalamu, alina ekyamagero ky'agenda okukolera. Ebintu ebimu bikulemeddeko lwa butakyawa kibi, ate bw'okyawa n'abaakusobya basonyiwe, basonyiwe mwannyinaze, basonyiwe musajja gw'awulira eddoboozi lino, basonyiwe mukazi gw'awulira eddoboozi lino. Bw'otyo bw'ogenda okulinnyalinnya olusozi olutuuke ku ntikko, Katonda affe ate alukugabule, alukukwase mu ngalo zo, mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Waliwo w'olaga, ekyamagero ky'ogenda kikwatako nga weekuumye ekigambo kya Katonda kino, n'okitambuliramu, n'okolanga bwe kikugamba, n'okirowoolezaamu emisana n'ekiro. Ebyo ebibadde bikugolokokerako togenda kuddamu nakyo kubiraba.
guma bugumi mwanyinaze tulinye olusozi luno olw'okusaba tulutuuse ku ntiko ogenda kulaba obuwanguzi nga bujja mu ngalo zo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu wulira Bayibuli etugambye nti ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo eremenga okubasesemera ddala so temutambuliranga mu mpisa z'eggwanga lye ngoba mu maaso gammwe kubanga baakolanga ebyo byonna era kye nvudde mbakyawa saagala obeeremu abo abakyawe mwannyinaze waliwo abantu b'olabanga abagulumidde ennyo naye bayinza okuba bali mu ggwanga liri erikyawe Katonda affe lyakyawa eryo lyagoba mu maaso gaffe eryo lyagoba mu maaso gaffe oyina w'olaga ate waliwo eggwanga erikuviira Katonda affe lyagoba mu maaso go mukazi gw'awulira eddoboozi lino musajja gw'awulira eddoboozi lino waliwo eggwanga erikuviira eggwanga eryo eririmu abalabe abo ababadde bakugolokokeddeko abo abagolokoka bakyegulumiza naye Katonda affe yalikyawa dda olw'okuba yalikyawa dda kyeliva likola ebyo byonna by'olaba ebyo byonna by'olaba libikola kubanga likyawe omuntu omukyawe aya addira ensonyi n'azifuula omusungu n'atandika n'okulimba n'ayogera ebitaliiyo mwannyinaze musajja gw'awulira eddoboozi lino saagala obeere omu ku ggwanga liri erikyawe njagala obeeremu abo abagenda okulya ensi abagenda okulya ebibuga Katonda affe baatwala mu maaso mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu waliwo eggwanga erikyawe lye lirimu abo abakola ebyo byonna by'olabanga bakulwanyisa eryo ggwanga lyakyayibwa dda mwannyinaze saagala obeerenga lyo ate eggwanga eryo erikyawe lisalaasala amagezi gonna okuwamba abantu nabo bakolenga bo naye Katonda affe atugambye atulabudde atulabudde ensi gyakutwalamu ekyamagero kyagenda okukuwa obutakusesema twewala okweyisanga eggwanga eryo erikyawe bye likola eggwanga eryakyayibwa edda ligezaako okwekweka kweka nga lirimbiikiriza likola byonna ebitali bya butuukirivu ebimu babikolera eyo eyo mu kizikiza eyo naye Katonda affe abiraba kyavudde abakyawa kimu kyokka ekikujja ekikwawula mu ggwanga eryo erikyawe kwenenya kusonyiwa na kukyawa kibi bw'okyawa ekibi nga weenenya ate ng'osonyiwa ng'ova mu ggwanga liri erikyawe mwannyinaze musajja gw'agolokose okusaba naffe mu ssaawa yaffe eno ey'omwenda essaawa yaffe eno eyamukutulanjegere Katonda affe atugambye nti ensi gye mbayingizaamu okutuula omwo eremenga okubasesemera ddala so temutambuliranga mu mpisa z'eggwanga lye ngoba mu maaso gammwe kubanga baakolanga ebyo byonna era kye nvudde mbakyawa baakolanga ebyo byonna kye nvudde mbakyawa mubiraba babikola naye ggwe vva mu bo ensi gyakutwalamu obutakusesema obutakusesemera ddala ebeere yo tokolanga eggwanga lino ekyawe kye libadde likola oba bye likola tokolanga eggwanga erikyawe eggwanga erikyawe weeriri ate ne Katonda affe lyataddeko okuganja eggwanga Katonda affe lyataddeko okuganja weeriri ate waliwo n'erikyawe eggwanga erikyawe likola ebintu byonna nga livudde ku nnono za Katonda livudde ku kigambo kya Katonda batandise kuyiiya buyiiya kwekolera byabwe ate nga babuza abantu eryo eggwanga likyawe likyawe lyakyayibwa dda n'olwekyo mwannyinaze gwe tutya tutya Katonda affe akwagala nga ggwawo bw'oli nga bw'ofaanana kimu kyokka tayagala weeyisenga ggwanga liri erikyawe lye yakyawe dda mwannyinaze empisa zaalyo zireke gw'okolenga amateeka ga Katonda bwe gali ekigambo kya Katonda nga bwe kikugamba okisome okirowoolezeemu emisana n'ekiro buli kye weetaaga Katonda affe ayogera naawe okuyita mu kigambo kye ayogera naawe mwannyinaze
ayogera nawe musajja gwe okuyita mu kigambo kye. Egwanga erikyawe bwe likuwamba nawe n'okola ng'empisa zaalyo, gwagenda okukola ebintu nga bikuyita mu ngalo nga tobimaliriza. Naye vva okubeera ekitundu ky'eggwanga eryo erikyawe mwannyinaze, gw'otambule nga Katonda ffe bw'ayagala. Wulira, so temutambuliranga mu mpisa z'eggwanga lyengoba mu maaso gammwe, kubanga baakolanga ebyo byonna era kyembudde mbakyawa. Naye nabagamba mmwe nti mulisikira ensi yaabwe. Tugenda kusikira ebyo byonna eggwanga erikyawe bye babadde bastruggolingira oba bye babadde balafuubana batakabanira okukola. Eggwanga erikyawe lifuluma ebintu ebyo, tubiyingira mwannyinaze, tubiyingira. Ekibuga tukirya, ensi tugirya, ebyalo tubirya, ebizinga tubirya, ensozi tuzirya, ebibanja byabwe tubirya, puloti zaabwe tuzirya. Naye kimu kyokka oyinza ogirya n'ekusesema, n'ekusesema n'ofuna ekyamagero ate ne kikuyita mu myaganya gy'engalo. Lwaki? Nga weeyisizanga eggwanga erikyawe n'otambulira mu mpisa z'eggwanga liri erikyawe, ez'okwonoona, ez'okulimbalimba ezo zonna, mwannyinaze, biveemu musajja gwe, biveemu mukazi gwe. Katonda affe agenda kutusikiza ensi yaabwe, agenda kukusikiza ensi y'omulabe wo mw'abadde atuula. Akuviira mwannyinaze, akuviira musajja gwe. Yonna gy'osinzira okubeera ng'owulira eddoboozi lino, waliwo ensi beesesema, waliwo ensi beesesema ne beyasesemedda. Lwaki? Bayina empisa ze beeyisa ez'eggwanga lino erikyawe. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, wulira, gwe bw'onootambula ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri, n'otambula nga Katonda ffe bw'ayagala, n'osome ekigambo kye, n'okirowoolezaamu emisana n'ekiro, n'okola nga bwe kikugamba, wulira ky'agenda okukola. Akugambye nti, naye nabagamba mmwe nti mulisikira ensi yaabwe nange ndigibawa okugirya. Katonda ffe waliwo ensi gy'akuwa okulya, ensi gy'akuwa okulya yebaddemu eggwanga liri erikyawe, eryo lye yakyawe dda, terigenda kuvaawo buvi bw'erityo. Waliwo olutalo lwennyini, waliwo olutalo nalyo lirwana. Eggwanga erikyawe lirwanira ddala mwannyinaze, lwe lutalo lw'ogenda okusanga ng'olinyalinya olusozi. Naye gwe guma, kubanga eggwanga erikyawe lyawangulwa dda, likyegulumiza bwegulumiza, naye lyawangulwa dda, lyawangulwa dda. Era ky'ova osanganga olwana bulwanyi, naye olutalo gw'ogenda okuluwangula, olutalo gw'ogenda okuluwangula musajja gwe, gw'ogenda okuluwangula mukazi gwe. Era ensi, eggwanga lino erikyawe mwe libadde lituula, erisinza ebifaananyi, erisamira, eriroga, erifuuwa emmindi, eryo Katonda affe alifulumya. Ensi mwe libadde lituula ogenda kugirya. Waliwo awabadde amasabo g'ogenda kuzimbawo kalinaayo, ogenda kuzimbawo waakiri essinzizo nga lya Katonda affe, ogenda kuzimbawo ekkanisa. Mukwano gwange, gwagolokose, kasita onootambula n'ototambulira mu mpisa z'eggwanga liri erikyawe, eryo essabo likusenguka, livaawo mu linnya erya Yesu. Ogenda kulya eggwanga eryo erikyawe, eryo erisamira, we libadde lituula mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mukwano gwange, mwannyinaze, yonna gy'osinzira okubeera ng'owuliriza, eryo eggwanga mulimu abeerimbika ne mu Katonda affe, naye nga baakyayibwa dda, bali mu ggwanga liri erikyawe, gwe liveemu. Teweeyisanga bo, teweeyisanga eggwanga eryo, teweeyisanga eggwanga eryo, mukazi gwe, musajja gwe, abaana bo bayigirize amakubo ag'obutuukirivu, bagatambuliremu, mugabane nabo ebyawandiikibwa okuva mu kitabo ekitukuvu kino, Bayibuli, ky'ekigambo kya Katonda, baleme okuyingira mu ggwanga liri erikyawe.
katonda fasobolo kuwe chintu chonda ejo choya yanira na ene chikuita mumiaganya jengalo lwa kubanga weisiza mumpisa ze gwanga lili elichawe ulira eliye gwanga boteise ngaliyo katonda fa kugambye nti na ene bagamba mwe nti muri sikirensi yabwe nange ndijibawa okujiria ensi ekulukuta amata nombisi gwenjuki nze mukama katonda wamwe eyabaula mu mawanga mwanyinaze mukwano gwange embeera eyo kyagirabaho kubanga eggwanga liriri kyalwana naawe naye katonda waffe yakwawula dda yakwawula dda yakwawula dda akuyingiza ensi ekulukuta amata nombisi gwenjuki kitegeeza nti eggwanga lino erikyawe belina amala okuviira mu nsi eri oteekwa okukola emirimu oteekwa okukola emirimu togenda kusanga mugga gwa mubisi gwa njuki nga guli awo njoseneko onywe bw'oba ow'okuzirunda zirunde bulungi bw'oba ow'okunywa ku mata lunda ente yonna gy'osinzira okubeera ng'owulira eddoboozi lino mwanyinaze mukwano gwange ye katonda finance gyakutwalamu eri ebadde etulamu eggwanga liri erikyawe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki waliyo okukola bw'onootuukaeyo ate mu nsi katonda ffe gy'akuwadde okulya n'otuula butuuzi ng'akuwadde ekibuga abantu ab'omu kibuga bakola bwakuwa ekyalo kola ojja kuwangula ogenda kunywa ku mata ogenda kunywa ku mubisi gw'enjuki ogenda kunywa bwe gutyo bugenda okukulukuta gy'oli ng'osibye emizinga olunze enjuki ogenda kunywa ku mubisi gwazo ng'okola ensi gye tuyingiramu katonda ffe gy'atuwa yeetaaga abasajja abamaliridde abamalirivu abatali batiitiizi abatawoomerwa nnyo tulo ng'obaako akaseera n'otwerekereza ng'akaseera bwe kati ne tusaba ffenna ne tusabira wamu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu mukwano gwange oli eyo ng'oyagala okulokoka oli eyo ng'oyagala okulokoka mukazi gwe enseremu okusesema ove mu ggwanga liri erikyawe wanika emikono gy'omu bbanga oyatule wamu nange ebigambo bino gamba nti ayi Yesu yogera amannya go ayi Yesu nze Prince Katerega James olwaleero nsazeewo okusenguka eggwanga liri erikyawe nyingidde mu ggwanga lino lyotaddeko amafuta ag'okuganja nange ntambule nga ŋŋanja nsazeewo okwetwalira Yesu Kristo okubeera omulokozi wange nsonyiwe ebikolwa byange byonna ebitali bya butuukirivu bye mbadde ntambuliramu bye nakola bye bankolera naza n'omusaayi gwo Yesu Kristo omusaayi gwo gwogere ebirungi gye ndi sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu weebale Yesu okundokola n'onzija mu ggwanga liri erikyawe n'onyingiza mu ggwanga lyowadde ensi eno mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu weebale Mukama weebale Yesu mwanyinaze musajja gwe mukwano gwange oyatudde ebigambo ebyo kati ofuuse mulokole oli mulokole oyingidde mu ggwanga eriri ensi oyingidde mu ggwanga eriri ensi n'olwekyo noonya ekkanisa y'abalokole ekuli okumpi ogendeyo omusumba omugambe ajja kukussaako emikono akusabire akugobeko emyoyo gyonna egyo egibadde gikukuumira eri mu nsi eri enkyawe ensi eyo yerimu abantu abadde emabega abantu abagwa n'okola ekintu ne bakikugobamu eyoeyo yensi y'abakyawe eyo n'olwekyo mwanyinaze ng'olina kyonna kye baakugeeta nakyo ng'olokose ng'oyatudde wamu naffe obulokozi yita abasumba abo
ebintu ebyo babyokye bakusabire ensi gy'oyingiddemu ey'obulokole ereme okukusesemera ddala ogumoonywere olinnyerinnya olusozi otuuke ku ntikko yaalwo Katonda ffe ateeka obuwanguzi mu ngalo zo twagala tuwulire obujulizi nga Katonda ffe akuwanguzizza ng'atadde ekyamagero mu ngalo zo ng'ate kyatadde mu ngalo zo kyalubeerera kireme okukusesema kubanga totambudde ng'empisa z'eggwanga liri erikyawe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda Omulamu Kitange Katonda Abulayimu Isaaka ne Yakobo tukedde mu maaso g'enkyene ey'olwaleero gwe maanyi gaffe gwe Katonda waffe gwe kiddukiro kyaffe ndeese abasajja n'abakazi abo abamaliridde okulya ensi eri ebadde etuulamu abantu bali be wakyawa Kitange Kabaka w'abakabaka abo abakyuse ne badda gy'oli abamaliridde okukola ng'ekigambo kyo bwe kyogera okukitambuliramu emisana n'ekiro abasajja abo abakazi abo abaana abo Kitange Kabaka w'abakabaka benzize nabo mu maaso go musaaya ffene ey'okusaba Katonda Abulayimu Isaaka ne Yakobo gwe Katonda waffe ffe abakeera okukusaba gwe Katonda ffe abakeera okukusaba musaaya ffene ey'omwenda Katonda wa Isirayiri gwe Katonda wa Uganda mutukufu wa Isirayiri tukedde okukunoonya Yesu waffe tukkiriza nti otutwala otutwala mu maaso waliwo ensi gy'otutwalamu okugirya tugituliremu ddala ereme okutusesema y'ensi eri ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki Katonda Abulayimu Isaaka ne Yakobo tukwetaaga gwe amaanyi gaffe tukwetaaga gwe engabo yaffe gw'otuwa amaanyi okutuula mu nsi eyo tukedde mu maaso go waliwo omukazi ayakedde dda mu maaso go waliwo omusajja eyakedde dda mu maaso go waliwo omwana eyakedde dda mu maaso go Katonda Abulayimu Isaaka ne Yakobo wulira kyakugamba wulira kyakugamba mwambaza amaanyi ag'omwoyo omutukuvu Katonda Abulayimu Isaaka ne Yakobo Katonda waffe tufukeeko amafuta n'omwoyo omutukuvu n'amaanyi tutambule nga tukola bulungi nga tulowooleza mu kigambo kyo emisana n'ekiro tuluŋŋamye mu makubo ag'obutuukirivu mutukuvu wa Isirayiri gwe ngabo yaffe gwe maanyi gaffe Mukama gwe maanyi g'omukazi oyo akedde mu maaso go gwe maanyi g'omusajja oyo akedde mu maaso go wulira kyakugamba wulira kyakutegeeza enkyene ey'olwaleero wulira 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 baako ky'oyogera mukwano gwange baako ky'oyogera mwannyinaze baako ky'oyogera musajja gwe baako ky'oyogera mukazi gwe baako ky'oyogera ky'oyatula ekyo mu maaso ga Katonda ffe nga tusaba tekikwetaagisa kukuba ssimu ku ddakiika eno kuba essimu ng'oyita mu ssaala ng'okyogera mu maaso ga Katonda ng'okyatula kigambe Mukama ye waali okukuwulira ng'okyogera bwogezi bw'otyo atumye bamalayika be bakibakiraawo mu bbanga kyogere mwannyinaze kyogere mukwano gwange kyatule kyatule ng'okigamba Mukama nti Mukama kino kisongeko akikolako mwannyinaze akikolako mwannyinaze akikolako mukwano gwange saba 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 mutegeeze yasamye akamwa ko obeereko ky'ogamba Mukama obeereko ky'omutegeeza obuwangu zabutadde mu ngalo zo ekyamagero kyakireese ogenda kukikwatako okikwatako mwannyinaze okikwatako musajja gwasaba saba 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 mwannyinaze saba saba mukwano gwange yonna gy'osinzira okubeera ng'owulya eddoboozi lino saba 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 abali mu bibuga musabe abali mu byalo musabe abali ku bizinga musabe abali ku myalo musabe w'owuliriraawo saba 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 Katonda fawulira ekyo kyoyatula ekyo ky'omugamba akiwulira mwannyinaze akiwulira mukwano gwange genda mu maaso n'okumukaabirira genda mu maaso n'okumutegeeza genda mu maaso n'okumugamba ensonga yeeyo eyo ensonga yeeyo ey'amaanyi ali omu yekka akikolako ye Katonda ow'amazima Katonda wa Uganda Katonda wa Isirayiri Katonda wa bajjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo oyo Katonda yawonya Danieri obunya bw'empologoma oroshaka ya mama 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 remboshika ya mama mama remboshakata saba mukwano gwange Katonda foyo wali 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 akujja mu mbeera eyebadde enyuka ng'ekikomi ky'omuliro tegenda kusaanyaawo tegenda kusaanyaawo oyingidde oyingidde mu basajja n'abakazi abazira ab'amaanyi abatagenda kusesemwa nsi eno
echo chokwatako katonda fechate kamungalozo ogenda kuchikwatira kodala ngachaluberera ocheyagaliremu sikweweka nabana bo nabana babana bo nabo bo nabagenda kudirira bagenda kuchisangawo bacheyagaliremu anyinaze saba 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 mukwano gwange katonda fachu sobulambo asumulula obulambo endwadde zisanuka endwadde sokebwa kansa munabana tumusumululira omuliro ayokebwa ebizimba munabana bisanuka biraba omuliro omuliro gubyokya byabika byabika bikala mulinnya erya Yesu omwana akatonda omulamu oyo kansa owomumabeere tumusumululira omuliro tumugamba yokebwa emisujja gyo gy'olutentezi emitwe egibadde giruma tusumulula amaanyi ga katonda gabyokya gabiyokya biva ku bulamu bwo osumululwa osumululwa mukazi gwe osumululwa musajja gwe abaana bo basumululwa abo ababadde abalwadde bawonyezebwa mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu saba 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 genda maso n'okukaabirira mukama mutegeeze ensonga yo wanika emikono gyo mu bbanga omukaabirire omugambe akuwanguza mukwano gwange akuwanguza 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 aina ensi gyakutwalamu aina ensi gyakutwalamu awo wakutwala awo wakutwala awo wakutwala waliwo eggwanga lyagobawo waliwo eggwanga lyagobawo waliwo eggwanga lyafulumya mu maaso go eryalijjawo gw'otwala waawo kikyoyagala okutwala ekyo kyennyini kyatule n'akamwako gw'onsinga okukimanya n'erinnya lyakyo okimanyi ekifo kyennyini kyeweetaaga okimanyi kyatule mu maaso ga Katonda ffe enkyeneyo lwaleero kimutegeeze nga tusaba ekyo ky'osinga okwagala kwe kyeweeyagaliza ekyo kyatule nga tusaba okimugambe nti mukama njagala kino kino kyennyini kisongeko kyatule okyogere mwannyinaze kyatule okyogere musajja gwe saba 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 waliwo eggwanga eryo olimanyi onsinga okulimanya eggwanga eribadde mu maaso go olitegeera waliwo eggwanga eryabasamize eryabalogo abafuuyi b'emmindi abo ababadde bakusindikira ebintu ebyo ebyo ebitambulira ku nnyumba lyo ebyo ebijja ekiro nga mwebase ebyo nebikwebakako nebikwebakako ebyo ebiyitira mu galoota agabi eryo eggwanga katonda ffe aligoba mu maaso go mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu ebintu ebyo byonna tubisumululira omuliro emyoyo egyo emizimu egy'abafu abaafa edda nyabingi lubaale ebiva ku bika mu bika gye wazaalibwa ebibadde bikulondoola ebibadde byakusibira mu bugumba mubutafumbirwa mubutawasa ebyo ebyo ebibadde byakulemesa okukola emirimu nga gyokola gyegifa tolaba mukisamu ebyo byokola ebyo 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 tubigoba mu maaso go mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu tubisumulule omuliro tubigamba nti yokebwa tomukazi oyo asaba tomusajja oyo asaba mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu katonda ffe aleese okuwonyezebwa eri abaana bo katonda ffe aleese okuwonyezebwa eri famire yo mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu rimboshika ya mamamamamama saba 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 katonda ffe akufukako amafuta amafuta ag'okuganja amafuta ag'okuganja ogenda kuganja ku mulimu gy'okolera mu kampuni gy'okolera mu kitongole kya gavumenti gy'okola abalala bajaasi abalala bapoliisi kyonna ky'okola abakola mu makomera eyo katonda ffe akufukako amafuta mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu waliwo ensi gy'ofulumamu ate waliwo ensi gy'oyingira mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu mwannyinaze saba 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 mukwano gwange saba mwannyinaze saba musajja gwe akedde mu maaso ga Katonda mutegeeze ensonga yo mugambe mukama gimutegeeze orashaka ya mamamamamama saba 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 wali okukuyamba wali okukutikula wali okukuggyako omugugu ogwo ogw'ebibi orashaka ya mamamamamama Katonda ffe akujjukidde olwaleero akujjukidde olwaleero akujjukidde olwaleero mukazi gwe akujjukidde olwaleero musajja gwe saba busabi saba saba yogera ne Katonda ffe okuyita mu ssaala nga tonnakuba na ssimu gwe kubira Katonda ffe ssimu ng'oyita mu ssaala ng'oyogera naye ng'omugamba ng'oyatula ekyo kyennyini ky'oyagala nga tonnakiweereza walala wonna kiweereze mukama
chimugambe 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 auli le sala yo mwanyinaze auli le sala yo musajja kwasaba saba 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 akusumulula akusumulula au rashika ya mama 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 twaga tulira obujulisi mukamwako ngozo kwebaza nga webaza mukama ncheche chibadde chakwata business yo ekibadde chikufirize ekyo nga chikutadde mulimu abasawo tubasabira omukisa Katonda fe, katonda wa mazima, aba uo mkisa, aba kula kulanye, abeta age misala jamu kwe yongela, katonda fajongeza, ye katonda fatama, oyo yaba kabirida, yaba kula kulanya, ya gazie ensalo za mwe, na wenga toko ye kumusaba, ngo musaba buocho, ensalo ya jigazia, awo wakutade, ogaziwa, ovamu bufunda, ogenda wagazi mulinye lya Yesu mwana katondo mlamu chicho yagala katonda fakole echo chenkwe gailide mwanyi nase musajja kwasaba okitegeze mukama mulinye lya Yesu mwana katondo mlamu choya tulecho tuchinyweza mulinye lya Yesu chinyweze bojoli mukazi gwachi sabira chinyweze bojoli musajja gwachi sabira waliwa basabira abana babwe waliwa basabira abana bamwe ngabali mitala wa mayanja bali munseze bweru abana bali wano mu Uganda echo chosaba echo chinyweze bwajoli mukazi gwe chinyweze bwajoli musajja gwe mulinya lya Yesu mwana katondo mlamu ogenda kuchikuwatako ogenda kuchisanyukiramu mulinya lya Yesu mwana katondo mlamu saba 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 tokowa Bible yetugamba nti abajukiza ba mukama tetukowanga tetusanye kukowa tokowa kumujukiza ngecho choyagala kwe chongero chatula okimugambe nti kino kino waliwo abakusaba embaga mukama sibawe mukama tuchinyweze eri omukazo ya kiyayanira tuchinyweze eri omusajjo ya kiyayanira mulinya lya Yesu mwana katondo mlamu gwoyina sente gwe mugagga waffe gwe muzungu asinga abazungu bonna Yesu tutunulide gwe mukama tuyimusiza amaaso gaffe joli kubanga osinga abalala bonna osinga zabu osinga feza mukama byonna obisinga gwe muwonya waffe asinga abasawo bonna gwe katonda waffe katonda wa mazima katonda ataiwa gwe tukeje mu masoko leto buwanguzi mikono jaffe otuzimbira mayumba mukama ensijo otutwala mu okulya kituwere ddala kitange kabaka wabakabaka ebere yaffe eremo okutusesema tutambulenge ekigambo kyo gwe kiri tuwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu twambaza amaanyi ago tuyinze byonna mugwe Yesu atuwa amaanyi orembosika ya mama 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 saba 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 mukwano gwange saba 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 ye wali okukuyamba wali okukuwanguza wali okukuwanguza wali okukuwanguza kitange kabaka wabakabaka tusabira redi yeno emikutu gyaffe yonna gye giri omukutu gwaffe ogw'embale ogwo tugutadde mu maaso go omukutu ogw'e Kampala tugutadde mu maaso go omukutu ogwa internet tugutadde mu maaso go kubanga era gwe ntandikwa ate era gwe nkomerero gwe yatandika omulimu omulungi mu redi yeno gw'oba okumaliriza mukama kitange kabaka wabakabaka obugabirizi bwonna bwe twetaaga obwa ssente tubutadde mu maaso go abasumba baffe bawe omukisa n'abaana baabwe n'abaana b'abaana baabwe kitange kabaka wabakabaka bawe omukisa ku mukisa ogatteko amagezi geyongere gye bali kitange kabaka wabakabaka bafukeko amafuta ag'okuganja oyongere okubakozesa obagabirire ssente zeetaagibwa lwedi yeno okutuuka mu bifo byonna mu bunyomero bonna obw'ensi eno mu ggwanga lino erya Uganda ewetaaga okusimba ebyuma ebipya emirongooti transmitter empya byonna ebyo tubiyita kubanga obirina abantu bali ababikola gwe katonda waabwe kabaka w'abakabaka gw'olina obusobozi obutuleetera ebyuma ebipya mu lwedi yeeno ekyetaago kyaffe ekyo tukitadde mu maaso go ate buli kyuma kyonna ekisimbiddwa tukinyika mu musaayi gwo obukumi bwo tubuyita ku lwedi yeeno mu linnya lya Yesu mwana katonda omulamu tulabye ng'omukono gwo guli mu lwedi yeeno nga tusaba abantu abagitaddeko abajuwulira abasaba naffe ne baweebwa omukisa ne basumululwa ne bakwata ku byamagero byabwe naffe tugisabira omukisa
jongera omukisa n'obugabirizi okuva gy'oli tugatteko emikwano mukama okuyita mu lwedi yeeno kitange kabaka w'abakabaka bayimirire wamu naffe mu byetaago byayo abali embale tubatadde emikono gyo abali e Rusoga tubatadde emikono gyo abali mu Kampala wano tubatadde emikono gyo abali e Masaka tubatadde emikono gyo abasumba bonna tubatadde emikono gyo kitange kabaka w'abakabaka nabo bakulaakulanye balina bye beetaaga bagabirire obaliise obanywese abaana baabwe basome bazimba amayumba bagule ebibanja kitange kabaka w'abakabaka kitukolere ekyo tukitadde mu maaso go abantu bonna abo kitange kabaka w'abakabaka abayimiridde awamu n'obuweereza buno abalina kyonna kye bakoledde omulimu guno ogwa lwedi yeeno byonna ebikolebwa kitange kabaka w'abakabaka abo abafuuse omukisa gye tuli tubasabira omukisa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu abawuliriza abaffe yonna gye bali basisinkane mukama basisinkane mukama omukisa guli gwe watusuubiza gw'otogattako buyinike gubasaana mukama gusaana abakazi abo abayimiridde awamu naffe kitange kabaka w'abakabaka kampuni zonna eziranga naffe kitange kabaka w'abakabaka tuzisabira omukisa zeeyongere yongere bawe omukisa ogwa ssente zennyini mukama bazikwateko eziri mu dola eziri mu paundi eziri mu euro ensimbi z'amawanga agatwetolodde zonna ezo tuziyita gye bali tuziyita eri abo abafuuse omukisa gye tuli abo bonna mukama tubasabira omukisa abakuba obukubi ku lwedi yeeno n'abo abatagikubangako naye nga bagiwuliriza yonna gye bagiwulirira kitange kabaka w'abakabaka abasaba obusabi naffe kitange baweere ddala omukisa guli gw'otogattako buyinike ogwo gwasuubiza bajjajja baffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo gubeere gwabwe mukama gubasaana mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwebaza kubanga okibakolera tukwebaza kubanga obasitula waliwo abakazi b'ositula waliwo abasajja b'ositula waliwo abaana b'ositula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkwebaza kubanga okitukolera mukama tandika okumwebaza mwanyinaze olw'ekyo ekikyo ky'otadde mu maaso ge ekyo ky'oyatudde musaaya ffeene ey'okusaba ky'otadde mu maaso ga mukama akujjukidde olwaleero mwebaze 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 tandika okumwebaza mwebaze kubanga akukoze bulungi mwanyinaze mwebaze kubanga akujjukidde mwebaze mwanyinaze mwebaze mukwano gwange yonna gy'oli eyo tandika okumwebaza mukama mwebaze Katonda waffe mwebaze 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 tukwebaza mukama tukwebaza Yesu waffe webala okutusumulula webala okutunaaza n'omusaayi gwo webala okutuggya mu kibi webala okutufukako amafuta ag'okuganja webala okutwambaza amaanyi ag'omwoyo omutukuvu webale okututeekako ekisa kyo kubanga mu kisa kyo mwe muli obulamu mwemuli okuwonyesebwa webale mukama webale Yesu waffe webale okuwonya endwadde webale webale mwebaze ekyo ky'oyatudde enkyene ey'olwaleero mwanyinaze ekyo kyennyini ky'omugambye nga tusaba ky'oba omwebaza kirabe nga weekiri laba ng'olidde ensi ly'eggwanga liri Katonda affe lyagobye mu maaso go kimwebalize ekyo kimwebalize ekyo ogenda kukirabako ogenda kukitambuliramu ogenda kukyeyagaliramu kigwe wekka n'abantu bo n'abaana bo n'abaana b'abaana bo mwebaze mukama mwebaze oyo atuwadde obulamu mwebaze oyo atufuseeko amafuta ag'okuganja mwebaze oyo atukulaakulanya mwebaze oyo ayongeza omusaala mwebaze oyo atuwadde emirimu mwebaze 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 oyo atuzimbidde amayumba mwebaze oyo azaaza ababadde bayitibwa abagumba mwebaze kubanga ogenda kuzaala mukazi gwe ate ogenda kuzaala bulungi ogenda kuzaala ng'omukyala omwebulaniya ozaale abaana abalamu mwebaze oyo awonyeza endwadde mwebaze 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 oyo azibula amaaso oyo awuliza bakiggala mwebaze mwebaze oyo ayogeza abatayogera mwebaze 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 Katonda Ibulayimu Isaaka ne Yakobo Katonda wa Uganda Katonda wa Isirayiri Katonda wa Eliya Katonda wa Elisa Katonda wa Danieli gwe Katonda wange gwe Katonda w'omukazi yakedde maaso go gwe Katonda w'omusajja yakedde maaso go tukuddize ekitiibwa n'ettendo nga tuyita mu linnya ly'omwana omuyeka Yesu Kristo omulokozi waffe amiina.